Omulunzi kumide kukutoka TM Media. For the TM Media and Take Family tukugamba. May God bless you mkwano. Tukwagala nyo. Uwaira wakawagira mkuto guno mkwano. The Nabwisos. Bala nubo mbinga wazanyi wa filmu mkwanga liatua no Uganda. Bala bidwa kukapata akamu mnangi. Ngabeti divosa, ngabenyi gotula, ngabenyi ukanyando uzabu kadanki. Owaberanga mu high school era ka video kayitumaganye ku lyagano ya social media katuka balage ko mukwano nga bano beraga omukwano bambi bagala na kapo ya bwensufu nyo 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 na yenga bakubye omuziki nabo badde ne bagamba banange mankala tabu bantu mwe mutulaze ko video yino nga benyenya Helicopter, helicopter, everybody in the helicopter, helicopter, helicopter. At space, then a mimbi mu Uganda no kubanti aliso down to earth. Ayagala nyo abantu abagizibe abera nabo abawa akadde bambi muntu mulungi nyo muntu w'abantu muyimbi ate ateraga ate wanika abera nyo n'abantu be labanno video eno kyadakola no mwagiziwe. Atele nga toko myoko, Spice Dan no muyimbi akubira ddala vibe wabera ku kivulu abantu bamuwagira atera abera ne energy y'amanyi era bwe zijogera kimbaga mule omugenzi late radio Moze yamugamba konti oliba mukyala w'amanyi muyimbi w'amanyi era bambi yatuka ku kintu ekyo video eno nga kuba abantu omuziki so massive. Oh,